salimange wana ndi musalifu ngebala bwa lero kuberamu webale kufuna bubaka webale kusitukiramu na abavubuka bangi nyo lwalero kizamu amani omanyi mwana njagala okusooka okwebaza katonda nanyini buliza katonda singa nali nsobola okuwa banekukubakisa I'm so proud of you njagala mama wange I'm so proud of you Wizomanizo, I'm proud of you. Dr. Chameleone, I am so proud of you. Never could have found another DP. President, you are fair. Never could have found another. I am so proud of you. Ami, where are the two good young Zito? Jagalan so casing and a Kuruawa, you are handy Kapoorion Abantu bennyini abantu somesa ne batugamba tuweke ensawo tugende maaso ate bennyini be batulaga nti bino ebintu bizibu bannange bino ebintu si bizibu bwebanga future batugamba nti acha ekyalutuuse naffe tukuze era abekitiibwa abakulu baffe mwenna abali mu bufuzi tubagala nnyo n'okubanga mutukulembere kutuuka gye tulaga mukore mudde awala naffe tukule tudewa fetukulidde mugeto fe tetwali banga bagagga tetubangako bagagga waffe fetuli bantu bageto ekikuluma nange kyekinnuma betta jose kamiliyoni mwesinga kubanga muganda wange kubanga musajja alaze abavubuka nti basobole okuyimba endongo n'abazadde baabwe ne bagamba nti aa guno mulimu nono omwana ayimbe Mwesi gole kuba musajja saba lwanyi ajude Se Moscovia na mirimu nibichare yebire nyanyi enyange Ganza mchara mayanja Abasinga bampita Mama in music industry. Akati singo kwebaza team ya DP ne people power our power. Mwebale nyo mwebalire ddala okwaniriza omwana wange Joseph oba Jose Ronaldo Chameleone. Na hiyo chikambu cha dipi kino, si kipia Mbabega jaja, abasa alafi Badegi ya baba na maange Na fefe ingini basa tiba agwe Ola alo mtuwa tiba dipi Era tuwa dipi Kutuwa ya wako mchibi ina kina rati una Si kipia kwe wafi Era jose, kwa te mwai nisa nyo maange Kuli kwa hali mwini Gracias.
Kuwa boda wa mafuko msaba zetabu za chivina chafuga
nitegeka familia yange, nitegeka obulamu bwange, teri musiru akwasambaga, teri musiru akola bintu by'amagezi nga bwetukoze, ne muganda Bobi Wine okutulaba. So tulegerawo kwenyuma bavubuka bannange essaawa yeno, ebyakabiri onajaga nti afuganga erinnya libale neetuma erinnya lya ttabu. Yo bijuzo basigaze nalibiki waine basigaze. Obasigaze nalimwiso. Emyaka abiri mwe gye giyita emyaka, zenna ku lusanvu mu bisatu.